Ziri ennaku z'omwezi amakumi asatu omwezi gwa Desemba oba ogw'ekkumi n'ebiri wenjogerera nga video mbwombefu obw'ekitalo nsooka kusaba ogimpereka like bwe tufundikira omwaka gange bampita Vicky wano wenninye ndi ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo Chuchu Bene Lukoma Nantawetwa Anna Malala Mayitirivu Nnyo Nnyini Ddala era ng'ekifo mwendi ndi mu Lubiri e Mmengo ky'ogenda maaso n'okubanga olaba n'okwekkaanya emabega wange eyo ye stage era bwe twetegereza ku mulundi guno JJ Sounds yagenze maaso n'okubanga ate abikwasaganya mulina omukisa nga bwe nnina omukisa okubaweereza Buli Kimu ekigenda okufa wano mu Nkuuka mu Lubiri e Mmengo okuyingira mutwalo gumu n'ekitundu nategeddeko Abitex yategeezezza nti abanaakeera okuva ku ssaawa kumi n'emu emiryango eginaggulirwawo paka ssaawa munaana abasinga bagenda kuyingirira omutwalo gumu omwami His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu yayongeddeko 1,055 okusinziira mwami Abitex Kikofiira promoter ow'Enkuuka 2023 bwe yategeezezza era ne ku makya g'olunaku olwali ku CBS abaddewo nnyo n'akigumiza kakati ngenda kuba mbanalayizingira mu kokatini ku Lubiri nga bwe luteeseteese Enkuuka y'omwaka guno tugenda kutunuulira stage tutunuulire sound tutunuulire view ey'ekifo tutunuulire ebyokulya side eno tugenda kumala tutunuulire omutanda wagenda okutuula oba watuula ogenda maaso n'okubanga olaba tenti ebiseera ebisinga omutanda Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda etuula awo waggulu nabanga asobola okufuna ekifaananyi ekituufu eky'abantu be mujjukira nti Enkuuka Ssaabasajja Kabaka aba aggalawo omwaka omukadde nabwe kityo n'akwata ekisumuluzo n'atuggulira omwaka omupya kati wano Ssaabasajja aba alaba abazaana be bonna aba tulaba tokola empisa embi tosala nsawo beerawo ng'okimanyi nti view omutanda oba beene gy'aba nayo ebeera nnungi nnyo okulaba ng'olina ky'opiikinga ky'otazzi nakyo so weegendereze omutanda okukulaba nga osala ensawo akolerako kateredde saidi eno abantu gye bagenda okubanga babaalira gye bagenda okubanga bakyakalira kifo kinene I think joel osobola okusigala mukaawo ne tulaga saidi zeeno abantu kati bwe weetegereza saidi z'awali abantu bonna basobola okubanga balaba bulungi in case ne bw'oba oli eri obeera osobola okulaba kansoke mala okuba analayizingira kati ninnyo nkomewo kati ntofaayo ngenda Enkuuka ejjudde kanzije male kuba analayizingira so bw'obeera eri osobola okufuna view ku stage oba olaba bulungi ekigenda mu maaso the other side bw'onaaba oli eno nga gy'olaba tent eri still osobola okubanga olaba bulungi Ssaabasajja Kabaka mu tent mwabeera atudde still kati sinajja ku stage bw'onaaba oli ku sides zeeno ewali ebyokulya in case nga mubadde mutambula ne mwegwako ne taata Ssaamu kuba yetava wali bikokokoko osobola still okubanga olaba ekiri ku stage at the same time nobanga olaba omutanda waggulu awo wabeera atudde era wengenda maaso n'okubanga njogerera bino security meeting esemberayo ddala eri waggulu wali abakulu ab'ebyokwerinda webali bagenda maaso n'okubanga ate battaanya n'okwongera okwetegereza ebyokwerinda nga bwe bigenda okubeera yes kati tuzze ku kye bayita stage eno first of all mpanvu
era obuwanvu bwa stage ne bwe nyinza okugikulaga oba okugerageranyiza nyinza okugamba nti oba kale tutambulewo nga mbalaga ndoza omwami jeje mumulaba wali wali agenda maso n'okubanga ate agezaako okulaba ebintu nga webitambula. Now kati ngenda kulaga obuwanvu bwa stage wano ona wendi ne wempita mwe mwochupayingawo enebera audience kitegeeza ne bw'oba oli wano togenda kalubirizibwa kulaba kulaba kiri ku stage ogenda kuba okiraba ekyenjawulo nti ne bw'oba ekintu ekiri ku stage olaba ng'ekitono wagenda kubeerawo screens ezo nga nene nga bw'ogenda maaso n'okuziraba which means nti bw'oba toyagadde tunula ku stage osobola okutunula ku screen buli kimu n'oba ng'okyota buliro era nga ebimu ku biyambako abali ewala okulaba side za wano w'ogenda olaba bali kuzimba cameras ennungi ezikwata ekifaananyi ekiteredde okuviira ddala ku stage awe ziyimirira ne zikuweereza buterevu gy'olwo ojja kusemberamu then tubalage obugazi bwa stage nga bwegenda maaso n'okuba nga ate eyimiridde ku mulundi guno stage mpanvu ndowooza ndi muwanvu naye nsingako obuwanvu if I'm not mistaken ndi muwanvu ne stage ensinzeeko kuki ensinzeeko ku buwanvu kitegeeza nti omuntu yenna ne bw'aba abuyaana okugwa ku stage tekisoboka okujjako ng'ayise mu procedures oba ng'agoberedde protocol basobola okuyinya stage so this space erekebwawo okusobola okubanga esobozesa omuntu ali eno obutakolaidinga nabakolera wano mirimo let's say ng'abamawulire ababeera wano let's say ba service providers abavunaanyizibwa ku stage ne sound bakozesa that column then let's talk about sound. When we talk about sound, ekintu kyonna nabagambira lugogo, nabagamba gwola bakapande jeje sounds and events. Manya ne baba yakuwadde emizindaalo ebiri nga gya jeje gibeera gimalayo bulungi. Ekyo nakibagambira wa lugogo kuba mwali mubuuza sound ki eyali agenda okukola by then. So tugenda kwetegereza engeri sound gye bamusibye ogenda kwetegereza nga side za wano waggulu endongo egenda kusindogoma bulungi wansi wano nja kukozesa olulimi oluliko nti ku mutwalo gumu n'ennusu 5,000 osobola okuwulira ekikankana bot zebayita base ekyo kyekyenjawulo ku nkuuka ku mutwalo gumu n'ekitundu osobola okuwulira base ng'akukankanya wonna ne bw'obeera oli eri then zino monitor zikasukira ddala eri oyo gwe bayita jeje sounds still ku kyenjawulo ekiri ku nkuuka bwe wetegereza sisitimu eno etunudde mu maaso g'abeene then joero ajja kubakyusiza side eri bwe wetegereza ezo monitor zitunudde eri mu mulyango kitegeeza ne bw'onaabeera oli ku muzikiti gwa Old Kampala omanyi wano bw'oba mu Lubiri oba osobola okulaba ensozi zonna nnya ezikola Kampala osobola okuba nga olaba bulungi nnyo ebifaayo kati ne sound atuukayo. When we talk about jeje sounds emizindaalo teginnaggwayo nze nagamba jeje ne bwakuwa zino speaker bbiri nakugamba nti sente zo wezikomye naye twala emizindaalo ebiri I'm very so sure nti obeera otutte endongo eyaddala. Now stage maze okugiba analyzingira let's talk about the size of the stage size ya stage ngazi esobozesa buli artist mujjukira bulungi ku nkuuka ey'omwaka oguwedde olinnye waya ku nkuuka y'omwaka oguwedde owekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga yasomesa
abavubuka okukola duiro ku stage era twanyumirwa nnyo twali basanyufu nga abavubuka okubanga tukolako duiro ne Ssaabasajja ne owekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga. Yes, awo nga tuvuddewo stage ndowooza nayo tujja analyzinze bulungi kati wa gye sinnaba kukutwala kati ensonga ya Taata Sam bass ze we ziri temweraliikirira. Kakati gw'oba oli wano ng'akasente ko kalinamu oyagala kubaako ky'olya tents ziri gy'oero nga bw'ozibalaga zonna zikoze ku nsonga ya byakulya. Taata Sam enkoko tekyamumala kati mbaata sekkoko byatambuliramu negwe enkoko bw'oba gy'olya wano siro ojja kuba ogikola ki weegendereza ojja kuba ogisangawo bulungi nnyo. Andoza owulira bali ku kye bayita sound testing, not sound check but sound testing mu mbeera emu obeera mu mbeera endala neera ne bw'olaba ekifaananyi ekiri wano olabirawo nti waliwoko ku bbugumo saawa yonna wandibanga wajjula ne tickets of course ntegezeddwako ezaakatundibwa ez'enkuuka nnyingiko okusinziira nga enteekateeka bwe zigenda maaso n'okuba nga zitambula. Naw tubatwala ku sayidi ewali ebyokulya tojja ng'oli mulwadde wa ulcers n'ogamba nti ate ebyokulya naabifuna ntya oba naabifunirawa ekyo saagala ogende maaso n'okuba ng'okifaako because this side is not enkuuka zonna z'ogenda maaso n'okuba ng'olaba zijjuddemu byakulya. Omukutu nno viki exclusive weguli okutuusaako bino byonna ebyokunywa Pepsi emu kubataddemu ssente mu nkuuka this side tulaba samona abamu kubataddemu ssente waliwo wali amazzi ge bayita best bridge abe bamu kubataddemu ssente XV brilliant nabo bataddemu ssente bya rations n'ebisigadde then tulaba naki ekirala of course CBS MTN naki bebo ba sponsors n'abalala bangi abatannaba kubanga bawanikayo flyers zaabwe kubanga muziraba then this side yabyakulya ndowooza mulaba abessala bo batandisedde okuteekateeka waabwe bagenda okufumbira ab'ebyokunywa batandisedde okuteekateeka waabwe bagenda okubanga babagabulira then guli omulyango omutanda wetumulabirako kuki ebyokulya by the way ne bw'ojja kati nategeezebwako nti abantu bwe baba bayingira mu nkuuka ne Home Connect be bamu ku bataddemu ku ssente mu nkuuka y'omwaka 2023 Home Connect kituufu webali anti abamu tutegeezezza nti tebanna bakutimbayo byabwe tofaayo mukama wange Home Connect of course ebaddengawo nnyo mu nkuuka kumpi ezisinga ebaddenga ebeerawo then ne ba sponsors abalala bangi at this side ebyokulya byayidedde lala kuba nange ndi bubi naye akasimbi mama akasimbi siyimiridde naye nga ndoza mulaba abasula mu nkuuka ne bw'ojja olwaleero nga yasatu mulumu enkya ogenda kulya togenda kufa njala then ku makya be bakola security sweep ne bakuswipinga nodda ebweru n'osasula ewokusula osolasula kuba n'akola stage wano ekifo kigenda kusula kikola ekiro kyonna chipsi ndaba ab'enkoko bagenda mu maaso n'okwejaga akawo bw'owulira empewo kituufu gyoera agambye ng'odda ku sigiri abakyala baleesedde ebikola buli kimu weekiri ku nkuuka tobongoota so sandyagadde odde waka obongoote ku mulundi guno leka baleme kunyumiriza bunyumiriza galawo omwaka ne Ssaabasajja ogulewo omwaka n'omuterega still mu nkuuka y'omwaka 2023 mu emeka mwesatu nga bwetuyingira 2024 bampita viki wansaleke joro yali ku kamera and of course tujja kuba tukuwa update eza wano neza walala nenga eza wano tuzirimu nnyo mu bujjuvu atakumira ampera agende masono kuba nkumira agunde gunde masomoji.